Kitalo nnyo ddala. Ye omusumba w'essaza ly'e Masaka Yohana Batista Kaggwa yennyamidde olw'ebikolwa eby'ettemu ebisusse mu bitundu by'e Masaka. Kino akitadde ku nkuza y'abaana embi olw'abaana abato abalagajjaliddwa ne batandika emize gy'okunywa enjaga. Okwogera bino abadde ku mukolo gw'okugatta emigogo gy'abagole 23. Abakristu bagenze mu bunje ku kigo kye Katimba mu gombolola y'e Matete mu disitulikiti y'Essembabule. Mu misa omusumba w'essaza ly'e Masaka Yohana Batista Kaggwa mwagattidde emigogo gy'abagole 23. Mukogera ku Omusumba Kaggwa alaze okutya olw'ebikolwa eby'ettemu n'abazigwa abalumba abatuuze Bukomansimbi ne Ssembabule nga kino akitadde ku njaga esusse. Niwe tuwulira Bukomansimbi kiva ku ki? Ne bakonkona bwezibula ne baleka nga bagize eki bakutemye. Nzeya ndikuteresa. Si njaga eno gye tunywa. Bwana mkulu w'ekigo kino Father Porphyrius Kikungwe asabye abatannagattibwa okukirowoozaako nga ne ssentebe wa disitulikiti eno eri muhumuza asabye abagattiddwa okunyiikira okukola okuyimirizaawo amaka gaabwe. Ngekiriso gwavu waka kugaana kukola nana abasirikirira naye kati ngenda kusaba kusoppa nzikirize nfuufu mukambwe oyo atannaba kutukuza munne kumutuusa ku mmenza y'omukama awulire ebbanja lino. Era Omusumba Kaggwa asinzidde mu parish y'obuyambo kw'Eklezia ya Mary Mother of God nga bakuza olunaku lw'abalwadde n'avumirira ekikolwa ky'abavubuka abasasanya akawuka akaleeta mukenenya era n'abasaba okweddako. Ono era atongoza ambyulensi eyabaweereddwa okuva mu Amerika. Omubaka wa Buyamba County Amos Mandera asimye omulimu gukoleddwa dayosisi y'e Masaka mu kulwanyisa akawuka ka mukenenya. Olwaleero okwekebeza abantu kwebekebezezza kulemeko maleero attitude ey'okwekebeza ebeere mu mitima gyaffe. Ku mukolo guno ssentebe we Rakai Robert Benon Mugabe avumiridde eky'abaami abatalabirira bakyala baabwe naddala nga batuuse mu budde obw'okuzaala. Naddala mu baana baffe betuli mu bakyala abazadde abaami abasinga obungi omulimo bamanyi gumu gwa kufunyisa mbu. Oluvannyuma Bishop Kaggwa atongoza ekyuma ekikebera abakyala abali embuto n'akwasa abakulira eddwaliro emifaliso ssaako okudduukirira abalwadde n'ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Maria Nacheyune ne Pascal Lutabi bakusakidde eggulire lino Kora Bukedde TV. Awo olwaleero ku bikwata ku kika ky'endiga bazzukulu ba lwomo mwenna bye nsobodde okubatuusaako naye nga bikyaliyo neebaza jjajja lwomwa okusobola okukkiriza okutuusa obubaka obwo eri bazzukulu be bonna. Obubaka obukwata ku bika byonna bajjajja abakulira ebika byonna ku lwange ne ku lwa jjajja lwomwa tubasaba tugende mu maaso nga tuyigiriza nnyo ebifa ku bika byaffe eri bazzukulu baabyo nga nammwe bwe mwabisangawo tusobole okukuuma eggwanga lyaffe n'obukulu bw'ebika bwe tusangamu nga tuli awamu ng'abeddira ebika ebyo. Mweraba Mukama abakuume.